we demand that Facebook, Twitter, and Instagram write officially to these individuals, and since they have cited a government entity, Ministry of Information. It is the final channel B in the know. Omukuru Ofono Pondo agambye obasabye Google eveyo mu buwandiike ennyonnyole ku babuloga bano abajibwako. Emikutu egyajibwako egya social media gyaluma nnyo abantu bano, kati kyetaaga Google eveyo ennyonnyole lwaki yajjako emikutu egyo egya gavumenti. Emikutu gya gavumenti egyo lwaki gyajibwako Ofono Pondo wuno ng'akisaba bamunnyonnyole kamukuwe. That is against the government and the NRM. We demand that Facebook, Twitter, and Instagram write officially to these individuals, and since they have cited a government entity, Ministry of Information, we demand that Facebook and Twitter write to the Ministry of Information and ICT to provide reasons why they unilaterally, without applying the rule of natural justice, their right to fair hearing accorded to these individuals, or indeed to the government of Uganda. Because many of these people are on official platform of communication of the government of Uganda, and therefore they cannot be accused of being robots meant to unfairly influence the election, especially if you have not written to us asking us to prove that indeed these individuals exist. Very, very surprising, they also went for private individuals. One of the people, some of the people, you know them, a musician, an entertainer, a celebrity in town, full figure. Full figure, all of us know her, most of us in the media know her, that she's a musician who exists. She records herself usually with groups that are of interest to her. Could be chapati sellers, could be bodaboda people. Nobody can claim that full figure is not available. Nobody can claim that Ashba Kato doesn't exist. We can only conclude that these individuals were targeted because they have most recently joined the NRM. That's the only logical conclusion we can have. But we can just tell, apart from the demand, we should tell Facebook and Twitter, we shall have this election free, fair, and credible, believable by Ugandans, because that's our primary audience as government of Uganda. Our primary audience are the people of Uganda. Ofano Opondo, ndoza yakulira Media Center. Esenjegero lya mawulire mu Uganda. Uganda Media Center yajikulira era nga ye mwogezi wa government. Wadde ayogerera government era ya NRM, era ayinza okubanga akola ng'omwogezi wa NRM mu nsonga ezimu. So asabye Google eveye nyonyole Ashbaga Kato, full figure, Isimaola Access, mubajjako batya Big Fish, mubajjako batya abantu aba ab'empisa. Kirabika mukulu Ofono Opondo obadde tolaba nnyo chano z'abantu bano, siwagira kyakubajjako, naye waberawo eyaloopi abaali n'ensonga kwasobola obbeesingira obbajjako. Woba otunuulidde full figure, ebigambo byakasukako obukasusi byesitaza. Mukambwe nnyo, ebigambo nabyo bikambwe nga omukyala yennyini full figure byesitazaamu. So oli wamuloopa kweyo ground ng'oggyeko n'ebyobufuzi aba asobola omugisaako. Because ayogera n'ebigambo ne mu luzungu ne roboti newulira, netegera negamba mama bambye ekigambo kiri kyanyini kisitula ne kalina. Yoyo omukyala full figure. Isimaola Access ate ye karakita ye era n'ebigambo bye n'okubisaamu amaaso, waliwo before nga tanaba kwogerera NRM, waliwo akatambike yakola nga agamba buli munyankola afe buli biki. So omuntu asobola okusinziira ku grounds ezo n'aloopa. Omukulu Ashbaga Kato abadde professional muko okusingako ku bali ababiri, naye ate naye ekizibu kubayo twade tusoma ensonga lwaki bano bajiddwako nga balaga balina a variety of accounts, they operate under the same contacts.
Jukira wabu gula ochano. Bakusabe namba ye simu. Bakusaba date of birth bichi. Ngachira ga omuntu omwali na chano ezisoba munya. Babuloga bachikoze sa nyo okuinfluencing ebintu byabwe. Olina abera na akaunti. Mukago wa musanvu ngazo naye azidukanya. Ye yita za Nero wano. Wano ne yita Mosesi. Wano ne yita za Nero za. Wano ne yekola chi. Nenga wano nye namba ye simu. Under which zonaze zari yestaringa. Enamba eriemu, date of birth eriemu, kati ya roboti esobola okubijjako. Ndowooza bye yasinze okuvaako obuzibu. Naye nabagambye nti ekyasinzikidde ddala okuvaako obuzibu be baana ba Bobi Wine ne information yawandiikibwako. Google, ekintu kyasinga oprotectinga be baana. Be baana eprotectinga nnyo omwana kyovolaba. Google bakugamba ogibeerako. Olina okumala okweza emyaka 18. Kubeere ng'oli mwana waani ng'oli smart nnyo. Olina okufiringa ebintu nga biraga nti owezeze emyaka 18. So anything to deal with minors, our Google ejja kuba ejja kuje stepping in play, irabe ng'eteekawo ekomo. Kyekyo abazungu kye basinga okukola, baprotectinga nnyo abaana. Baprotectinga nnyo abaana. So nze ndowooza weewaava obuzibu. Nti naye n'ogenda Google n'egamba kale, babaloopye kino ne kino ne kino, tewali ngeri gye bayinza kuwona kubanga emisango giba gibalya. Kyekyo mukulu ofono pondo. Ndowooza abali ku final channel musobola okunnyonnyola lwaki abantu bano accounts zaabwe zaabajjirwako. Musobola mu okumpa opinioni zaabwe bazibaddize bazibaggyeko baggulewo empya. Naye kirungi osobola okuggulawo empya ndowooza. Ndowooza osobola okuggulawo empya n'okolera omwo mpolampola naye. Ng'era ezaba opposition nga olaba balumbuye oba pengepenge oliwo abaagiroopye basobola oggiggyako olw'ebigambo bye boogera. Kakensa mwalabe ye yaggibwako ndowooza n'atandika butandisi mpya. Wabeerawo ebintu ebimu nga tosobola kubuuka mu musango. Ddala bino ebya kompyuta. Ng'oli just atunula, n'akulaga second w'okoledde ensobi, n'akulaga all the details. Va ku bino eby'okugenda mu kkooti jangu enkya tukolewe tuti. Eyo yinza oba ebizibu zina bye ebya kompyuta byangu nnyo. So, ndowooza kyekyo ekyaliwo. This is the final channel. Bwe naaba nfunye obudde nga nkuba mu raga, naye kati kankole zino kuba internet essaawa yonna ejjibwako. It is the final channel. I'm out. Otoba nyo na yoja kuchikuba, oja kuchikola kakasaba ya kwe unya, nanti chivachiroto, chemba kugamba nti. Chola wange chiloto, can come to reality, cause tole melako, you were granted the victory. Chola wange chiloto, can come to reality, cause tole melako, you were granted the victory. Nakera kumacha nendandika kapira. Nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakona zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nemiso nyango. Ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omuwanda kati yali mupalamenta atesa mbuza nyoyo. Obi chakulanyi. Ono yali yakowe jogo liyava zungu. Okumira metha idawo ye ya Rwanda wo. South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo. Nelson Mandela. Muganda wange nkulaba kuboda. Sisto tunda katala wano mchibuga. KCCA eba ilibia na yerwe chiriba. Onya kwa seri. Ne supermarket yolizi kola. Chola wange chiloto can come to reality. Omwonge zita kusunza kayanzi ko. Kastole melako. Dakunya kumulama. Chola wange chiloto can come to reality. Bajana kuido mularu. Kastole melako. Na ele melako. You granted the victory. Onja wangula. Kumana somango tambu zevi gere. Doku wa musubi kubanange na chikola. Kungudoko na tambu lirapita konevu. Gasasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda temwali mu midali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kubelireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwa kuwangula. Ida minda da oyo ya chikuba. Waluwe vya musoba kebi mu ya vikola. Enyonji ya zivusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafyurukuya oyo ye hero. Yarwanyi sebola teyatiri za bandube. Wachidyo kufira kudyute. Wastradia wakadonda. Teye kalaka. Kanaka imba kako singo madhato vana habana. Bajaja mwebale kulera wazukuru. Abasomesa mwebale kusomesa kwanga. Abafuza abateri antamane bateseza abatu vye babatuma. Banadini abatu liowe mioyo. Memutu yambo tukilize biroto bino. Anti Chola wange chiloto can come to reality. O
Olimu wanguzi. Cast on the miracle. You were granted the victory. Chisoboka. Chola bange chiloto can come to reality. Oluna kurumoja chikuwa. Cast on the miracle. You were granted the victory. Andi, muganda wange vamusiba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuwa. Koze samanyi vamubiachansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda bide naku mubapu kamingi. Olinyaku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishua one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba netunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signinga cheke. Mama yanjigiri zokola. Jeja yambo vukumingiriza no wekanya. Bwemi gata gata matwe sine ngonde. Lakati nemete kumaiki nsome sankutabira. Chola wange chiloto can come to reality. Batu itaba yaye. Kastole melako. Yoku yimba temulisende. You were granted the victory. Chola wange chiloto can come to reality. Emono katufuga. Kastole melako. Batu ita kumikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba.